Aha. Abalabi baffe abatuwuliriza abatulaba mwenna abali eyo abali Saudi Arabia abali Dubai abali Jordan abali Qatar abali mu America abali Ludawa ne leero ono katende byampaka wammwe enkomyewo obusimba laala kintu olwaira nsanzeko mu sitowa yange mwembeera nga nkwasaganya emirimu gyange ebiseera byange byeddembe ndi musajja mulunzi nkola emirimu gyange mu mpolampola era nsanze mu sitowa gano galaba magi mbadde nga teekateeka bakasitoma abange bagasanye nga mateeketeeke bulungi era gw'omuyimbi wenna ali eyo nkusaba tofunu ya music yeka music si business music Katonda yakeresha natuwe ebitone tusobole okusomesa eggwanga era twetaaga tuwene ku business endala omuyimbi wenna nganze bwendowooza kakasa nti music si business nze bwendowooza naye ofunewo gya akasente osobole okuteeka eri mu music kuba music yeetaaga ssente era mu store muno mwembeera mbamu ebivuga byange eby'eddembe ebivuga ebyewuzi ebyokufuuwako eno mugiraba adungu eno adungu eno pani paipu eno abambuzita nkwanzi yeno kavuga kati ekinaavaamu tujja bayigiza tugenda kujanga tubasomesa mpola manyi guno omulembe bagezaako kuva ku bintu ebyaffe ebyedda bagagenda nnyo ku by'ekizungu naye ffe tugenda kubizza mpola kati kano kalina obunakani kamu bubiri busatu buna butaano mukaaga musanvu munaana mwenda kali kamaloboozi mwenda naye kavuga era kawuuma kakwemu kulimba lw'eggwanga tujja kujja tuyiga mpola tuwedde eddoboozi ngezezzaako okuba oluyimba lw'eggwanga luyinza okuba tiyoteereddemu bulungi obanga oluwulidde bulungi tugezaagezaako okujja nga tukomyawo ebivuga ebyaffe eby'ekinnansi nti abaana bye tuzadde basobole okuyiga nti gwali eyo yina omwana wandyetaaza ayiga ebivuga bino wandibadde omuleeta ewa katende byampaka ne tumuyigiriza osobola okugenda ku channel yange n'osatinga katende byampaka no subscribing no laba no liking kino kyekivuga tuyita enkwanzi eno adungu naye ate tulinayo na kino tulinayo eno entongooli tugenda kujja nga tubireeta mpolampola nga tubayigiriza nga tukuba nga tukubamu oluyimba muwuliriza nga tukubamu oluyimba muwuliriza bwe tunaaba tumaze ekyo tulinayo n'ekivuga ekirala kikino wano tulina endingidi eno endingidi kyekivuga ekikulembera ennyimba kiriko akawuzi kamu tunula kiriko akawuzi kamu naye kyekivuga ekyeggono bajjajja baffe twagenda ffe okujja okuzaalibwa tutuuke ku nsi kuno nga bagiyita endingidi era endingidi kyekivuga ekiwooma kiwoomo ddala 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 gwali eyo njagala oyagale katende byampaka onyumirwe ennyimba ze genda ku YouTube subscribing liking awasigadde nze bisigadde mbindekere kino ekivuga ngenda kukubamu era nakyo ngenda kukubamu katonotono muwulire tujja kwewera okujja nga tubaleetera ebivuga ku nnyimba ezenja tuzikube tuziyimbe tuzikube tuziyimbe mutuwulirize ng'ate bwe turikoodinga n'ennyimba endala era tuteekeyo kati natadde namwerula gwatulaba genda ku YouTube saaki nga katende byampaka ojja kusanga oluyimba namwerula nabadde mu situdiyo namwerula eyanjerula embuga lulimu ebisoko birungi nnyo mujja kunyumirwa kati endingidi eno ngenda kubamuko katono nnyo muwulire eddoboozi erivaamu
Lwaki oya dichuka zezinengalo zinengalo zezikola byonna ebyo so n'olwekyo tugenda kujja mpola mpola nga tubasomesa kivuga ku kivuga kivuga ku kivuga kivuga ku kivuga kivuga ku kivuga gwe atulabye weereza ku munno weyongera okutambuza katende byampaka mu ngeri okumwagala agenda bba weereza ng'ennyimba ennungi ennyimba ez'eggwanga ennyimba ez'eggono buli kimu kyonna mugenda kifuna katende byampaka gw'alina omwana weyandyetaaza ayiga ebivuga bino ebyaffe eby'ekinnansi mundeetere ŋŋenda mukutereeza bulungi ajja kuyiga ebivuga abikube bulungi eggwanga ligende mu maaso Ssaabasajja Kabaka awangaale.